Nsaba okitegeere nti Katonda akigenderera bugendereza otugamba nti wadde omwaka gubadde mubi, agenda gutikka engule. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde. Wadde omwaka gubadde mubi, zikubire waggulu, agenda gutikka engule, agenda gutikka engule. Bw'aba nga agenda gutikka engule, lwaki alangirira? Alangirira abeetegese babuuke n'engule. Abantu benjogera nabo temuli bwana buto, muli bantu bakulu. Nsobi ki ze muzze mukola buli Desemba? Lwaki? Nsobi ki ze muzze mukola buli Desemba? Kiki ekikulemesa mu Desemba okuvaamu obulungi emyaka giri gyonna egiyise? God has prepared to give you a reward. Ayagala kuwangule, kitegeeza naawe ogenda kukyusa mu habits, kitegeeza naawe ogenda kukyusa. Ababadde bava ku mirimu n'odda mu kibooziboozi n'abavubuka b'oku kyalo tebayinza kuddamu kulabako bw'oba oyagala engule. Be selective of your friends and your words. Emikwano waliwo gy'otakyetaaga kati, saawa yakaasa mmeeme, ate n'ebigambo waliwo by'otakyetaaga kuddamu kwogera. Saawa yakaasa mmeeme, tewalikeera kumakya kuteeka kirimi mu mannyo mbwe enkuba etonye lunsaze. Lukusaze lutya? Katonda bw'agamba nti agenda kuleeta crown, ayagala olemereko. Keera ku makya wadde enkuba etonye, sente wandizifuna ku 11 ng'onnyuka, naye nga wabaddewo okuva ku makya.